Kunga, Uganda Kunga, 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 Masaka Kunga, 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 Kampala Kunga, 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 Gurumba, Lesoloti Malaba, Kotido, Amrata. Yonna gwe Kunga, Mbalala, Kasese, Forti, yonna Kunga, olunaku olwaliro ng'ennaku z'omwezi 14 ese ya olunaku lw'abagalana bwoba olinawo gw'oyagala Nupu Kunga bo omukwano gwabwe okwagala Uganda bakoze nga bagenda bakunga bannayuganda okubalaga nti babagala nnyo era bagala nnyo Uganda yaffe nga tujjako n'ekyawanga ekya Mă
lazima tuziri kabuziri sine tutunula gana yeba na beba tufaku okuba muyonjo tolina kuba mukaka chimanya chiyamba bula mugo waya gali siyo nukula mugo kwa mugamba chitusunga yanke. Ya, mbeku Valentine bodi wanuchinimidua. Mbeku Valentine, usaze uonga prezeri wa ya tukamba. Netuja kuno marino uko kwa kutelele kuno. Kona kufemo kachucha. Jivu ndamu waza city council. Boyi nga kumkumu kakazambi. Yena bigwe na maneiba. Onota kolo ono. Ononga imirira nnyo. Weba yonjo. Weba yonjo lotala mu bulungi. Kisunga yangizi. Weba yonjo lotala mu bulungi. Weba yonjo. Weba yonjo. Weba yonjo. Weba yonjo. Weba yonjo. Weba yonjo. Bukanje duba nungo kuna mara kuti di. Kunga Uganda kunga kunga bwesho kunga wetu tokozerero kuna kulwa abagano ba Valentino tukoze tsazeo ngaba nakunga tukolewe tuti nga tukunga enjiri nga tujitambuza kunga esobolo kutuuka buli wamu buli kanyomero ka Uganda abantu bongero okumanya nti buvunanyizibwa bwaffe okwetereereza eggwanga lyaffe okutereereza ensi yaffe eno Uganda yaffe tewali nnyini omulala okujjako ffe tuvunanyizibwa okulaba nga tujitereereza okulaba tereza abaana baffe bali wangalira ensi gye bali beeramu wamaddala nga nsi ya mulembe kale byebyo mwenna abaliko mbeebaza mwe bali kubaako.